When they poured the water on me, I'm just in any underwear. They told me, you select any song for Chagulanyi. I told them, you give me Chalenga. So they put Chalenga. So Chiboko was moving on Ucha. Tocha was moving in line with it. So they played the song while beating. Aha. Museveni atuta mu buli mbeera. Bw'olwala bwe kimanyi nti Museveni. N'ensiri ekuluma. Museveni. Uyu Museveni tetwandibadde mu mbeera eno. Eddwaliro eddagala we libula mu ddwaliro. Kimanyi nti Museveni. Gwabadde abuusa busobola okwekalakasa mukwamu abali mu diaspora tekukola. Keno gamba ni Tamongo twegweko e New York. Gamba ko chali wangoli tusinkane e London. So it works. Okay, kwatiriramu. Wabula kyengendo okusaba Jose Godizi Mase kanondako katambuze ku TikTok abantu babitegeere kubanga twasazeewo kwambulula buli omu yenna eyerimbise mu ddiba ly'endiga kumbe musege oguwedde emirimu. Olwaleero kwatiriramu njagala ntambule naawe owulire ebigambo ng'ekiri munda mu Uganda Airlines kaakati kifumba mutuku tubale twogera ku ssente olunaku olw'eggulo nayogadde ku buwumbi omwenda obwabbibwa okusinzira ku bigenda mu maaso wali mu kampeni y'okujja bannayuganda munda mu ggwanga lya South Africa bano abaali stranded nga bateeseteese okubeera nga battibwa bannansi munda mu ggwanga lya South Africa. Wano gavumenti weyaviirawo neetekawo obuwumbi 10 okuyamba abantu abo abaali kutaasula otaasibewo nga yali kumimwa. Kaakati okusinzira ku mawulire ate gaalaze nti obuwumbi 10 abasajja baakozesaako akawumbi kamu obuwumbi 9 ne bukwata ku kyaluli. Kaakati buli omu yeebuuza omwenda gwalagawa era nga no parliament we yasabiriddwa okuyingira mu nsonga zino babuulize ku bantu bano okuli Prime Minister Robert Nabbanja Musafiri kaakati ne Honorable Minister wa Foreign Affairs Alhaji Haruna Kasolo. Ebyo byabadde byaggulo kyokka nakututteko ne mu UN eri mu UNMISS n'enkulaga engeri y'abaka ba parliament ne ba commissioners ababadde basindikiddwa ekibiina ky'amawanga amagatte munda mu ggwanga lya South Sudan okugenda okutaasa abantu b'ekajjo keji wali munda mu ggwanga lya South Sudan ekigambibwa okuba nti bano boda yaabwe ate waliwo emirerembe n'eggwanga erya Uganda nga buli omu agamba mpita wano mpita wali. Kyokka okusinzira ku babaka ba parliament munda mu ggwanga lya South Sudan bagamba mbu Uganda egamba 1 kilomita n'ekitundu weeyita ng'oyingidde munda mu Sudan. Okusinzira ku mawulire galaga abasajja balaga munda mu ggwanga lya South Sudan nti okusinzira bo bamanyi boda weeyita ate Uganda egamba eyina okubuukawo kilomita endala emu namba okutuuka eri munda mu South Sudan nga bagamba awo Uganda weeyita ene bamayiro nga namba n'ekitundu. Uganda gye beeyongeddemu ng'evudde ku boda n'eyingira munda mu ggwanga lya Sudan. Nakutegeezeza wawulirira emigozo bano wawulirira embooko wawulirira emmundu teweewuunya kubanga nkutegeeza nti ensalosalo oba boda zirwanya amawanga n'amawanga enkya n'eggulo. Kati wulira mbadde nkyagamba ku Uganda Airlines waliwo ebyama ebifulumye bino nga bizito ddala. Waliwo obutitimbe n'obutitimbe obw'ensimbi obulala bwe tugenda okutunuulira ne muganda wange wano mpola mpola tubuyitemu owulire obubbi obufumbekedde wano nga Baramu Barugahare ono minisita wa ggwanga lya Uganda era nga minisita ow'ebitundu ow'eggwanga lya Uganda wamu ne munne Honorable Nammeere kaakati bano bombi abeefuula mbu balwanyisa nguzi tebalina kye baali balwanyisizza okusinziira ku byogenda okulira byogenda okulaba byogenda okutegera ebifumbekedde mu kitongole kino ekya Uganda Airlines. Kaakati nno ebya olala otunu jjukira nti okulonda okwasooka kwaggwa okwababedde. Kaakati nno olala otunu ye yasemba. Wuliriza olala otunu ye yasemba jjukira nti ono yeesimbyewo ku kifo ekya UN Secretary General oba ssaabawandiisi w'ekibiina kya UN ng'omukulu abadde aliko ekisanja kye kyaweddeko Guterres abadde munnansi wa ggwanga lya Portugal. Kaakati tunoonya okulaba ani amuddira mu bigere. Olala otunu ku lawundi yasoose okulondebwa ababedde ye yasembye. Kati bino ng'okyabitadde ku mabbali nkugambye nti bigambo bingi byogenda okulaba olunaku olwaleero. Mariam Wangadya ono nga ye mukyala yali yasazewo okwegoba mu kakiiko akalira eddembe ly'obuntu ono nga yali alumiza nti Mwami Museveni amuweereza abantu bakola nabo nga bikonwa
amwereza abantu bakola nabo nga bawandwadde nga baggwayo dda bali ku ddagala erivumula akalwadde akawuka akayita obuwuka bwa kawuka ka mukenenya kaakati ono ng'alumiriza nti akooye abantu bali ku ARVs oba musindikira nkya neggulu wali eri mu kibiina kye ekya Uganda Human Rights Commission okwera nga bakola naye kaakati nno waliwo bwina afulumye ku mukyala ono yalya obutitimbe n'obutitimbe obw'ensimbi ez'ekitongole kino era okumubuulirizako kwatandise dda kigambibwa nti ono n'okwesunguusula okwekandagga yali yabba ogenda kuwulira ebigambo otye abantu abeekazakaza emisana ekiro babeera balala nnyo ono yeefuula nga innocent nga talina kyamanyi okusinziira ku byeyayogeranga kaakati bwina afulumye ono y'omumbu kubaagabanga ekyoja mu miro y'omu kubaagabanga enguzi y'omu kubaasinziiranga okuwa abantu ensimbi empitirivu okukola ebyo ye byayagala okulemesa ate ebyo byatayagala kaakati no Hajati Nakalembe omukyalo omusomi w'edduwa tutambula naye nga bulijjo agambye tolonzalonza embeera ezitoyo yonna mu buli kkala oba essanyu nga lingi nnyo Hajati Nakalembe agambye edduka zambwa ogenda kusomera edduwa bw'anaamala okusomera edduwa ebisigadde byonna bijja kusigala nga bitwala byokka automatic nga tiwaliwo kyoyagala kubeera nga okwatako n'engalo bw'anaaba takusomedde edduwa ono okugambye nti agaba n'ekyogo ajja kussa mu kyogo oberenga omwana omuto wenna akuze bupya kuteeke mu kyogo oba kiwandiise ekyogero kyokka mu ngeri yemu ajja kukumira n'ekyoto kakati nno agange yenze Eke Master Kawanula Bigambo Promax mabega wa muzindalo nja kusaba n'obwombe fidi no soko jimpere ekigalo kubanga bw'ogiwa ekigalo wamma egenda kufuna mileage etolontoke etambule okwetolola ensi yonna kati wuliriza njaga tutandikireko munda mu kitongole kino ekya Uganda Airlines owulire obubbi obukanuzi n'obulabbayi obuli eyo jjukira nakutegeeza nti eno ekola losi kupi buli mwaka biliyoni nga 22 biliyoni 2 biliyoni 2 losi njagala nkutwaleyo owulire naye kansookere mu bigambo bino katono nnyo Abalugabire balifuna obukulembeze naye enfuga yabwe eriba ya musaayi olwalira tufuga avaawa kiri mu Bayibuli tribe enneeyisa yonna esibuka mu tribe yo kubanga bwe buvo bwe buddobo bw'otunuulira bannaffe abo n'entambula yaabwe ebyobufuzi tebibadde mu musaayi ddayo osome Bayibuli mu ntandikwa yaayo ekugamba etya era ng'ekinyonnyola obubonero bulibaawo mu kutegeera kw'enkomerero ng'etuuka Abalugabire balifuna obukulembeze naye enfuga yabwe eriba ya musaayi olwalira tufuga avaawa Abalugabire abo butwa kyekyenyinya lwa Bayibuli kyogerako ekirituula watukuva ensi n'etabanguka bali boogera abo balunzi bo bennyini abo boolaba empisa yaabwe tebalinaamu essensi ya butegevu na humanity kutegeera basigalidde okujjako okutegeera kw'ensolo ze balunda kale tubadde mu katambi kaffe ak'enkizo ebyo by'owulidde era by'olabye byawandiikibwa mu Bayibuli Abalugabire bawandiikibwako era basomwako era tubamanyi kaakati by'olaba bigenda mu maaso munda mu ggwanga lya Uganda saagala weewuunye oba otye ogambe nti kisoboka kitya Bayibuli bino byonna biwandiikako kaakati nno nga sinaba kubeera nga nkutwala ekiri mu UN kifumba mutuku waliwo akabadimbu akakoleddwa General Museveni okuswazaswaza omusajja amanyikiddwa nga Olala Otunu kati oyo Ssaabawandiisi Guterres avuddeko jjukira nti essaawa zino Abafirika bali babiri abaali bakulembeddeko ekitongole kino ekya UN oba bali babaddeko bassaabawandiisi ng'omu ava munda mu ggwanga erya Morocco kyokka nga ate omulala yava munda mu ggwanga erya Ghana era amanyikiddwa nga Kofi Annan kaakati nno bino nga bitambula bwe biti nga sina kutwala eno mbujjuvu owuli omusajja bwagenda okuswazibwa Olala Otunu nkugambye nga ne mukasoose y'omu ku baasembye njagala nsooka nkutwale butereevu nnyo ekiri ku Uganda Airlines nkugambye eno ng'oggyeko obuwumbi 2 bwekola buli mwaka mu kutambuza abantu b'okubasaabaza waliwo essente ezaaweebwayo nga zaasabwa busabwa zo za njawulo zino nga zirina okubeera nga oba oliawo mbu Uganda Airlines bagiranga okugikubira obulango okwetolola ensi yonna esobole okubeera nga emanyika abantu bajettanire bannayuganda bepo n'abo abatali bannayuganda yebuvuddeko nakutegeeza nti ennyonyi eno ebadde erina ebizibu byayo ng'ezimu zapaakingibwa nadda okutambula tezikyatambula kyokka nga lwone yali etambula ng'ateeka sayingini emu kyokka nga lwone endala ezitambula nga kungulu kuliko Uganda Airlines stiika naye nga si za Uganda bazipangisa ku Ethiopia nga si zaffe kaakati nno bino byonna biteeke ku mabbali sooka obiteeka eri njagala owulire engeri abasajja bano gye babbamu ssente kawulirize kawanvu kali wansi naye nkusaba kawulizo kamaleyo
nkomewo nkubulira ebigambo kakati waliwo report gye nasanze ku mawulire g'obuzava ng'eraga nti ku Uganda Airlines waliwo ssente zakumpanyizibwa nga ziwerera ddala biliyoni ya Uganda emu n'obutundutundu 6 gwe kyolina okumanya nti buno si bubbi kintu kirala kino kyotaka okumanya ku report eno kakati bakoze audit ku Uganda Airlines eyo kampani ya Uganda Airlines bagikozeko audit ne bakizuula nti mu financial year 2024-2025 ya spending a biliyoni emu n'obutundutundu 6 mu bulango naye kugikubira akalango mu ggwanga erya Uganda gatako nebweru w'eggwanga erya Uganda okitegera ekintu ekyo like bagikubira bulango ku billboards ku social media awantu wonna wosobola okubira akalango Uganda Airlines ya spending a 1.6 billion okusasula ba private contractors abali beyanyo giyambako kugikubira obulango ti private contractor omulimu gwomuwa omulimu ye nakuyambako kutambuza akalango like zibeera marketing companies oziwa omulimu n'ozigamba nze njagala mumanyise Uganda Airlines mu Uganda gatako na outside Uganda ne bakubisa billboards ne basasula abaana ku influencers ku TikTok ne batambuza enjiri nga wekisoboka ku social media mu mawulire ku radio ku TV okumanyisa Uganda Airlines kiraga nti kwa private contractors Uganda Airlines ya spending a 1.6 billion kakati ekisinga okulabika obi mwene ensonga si kubanga Uganda Airlines ya spending a 1.6 billion okubeera ng'ekuba obulamu nedda ekisinga okubeera ekibi ezo sente ze spending a 1.6 billions tebasobola za accounting fu like tosobola kulaba sente bwe zabaga ezimu bakola unnecessary spending ati ba spending nga sente nyingi ku bintu like ng'ona gamba nti uze pen eno bayinza okugamba nti pen eno agigula nusu akakadde kamu kugamba kibati kya accounting fu tosobola kugula pen ya big nusu akakadde kamu sigamba nti bagula pen ya akakadde kamu nedda ninkuleetedde example ti bakola unnecessary spending ati n'ekyokubiri nti sente ezimu ze baasaba nga zirina okugula ebintu ebimu tebaabigulanga naye nga eri order yayita n'era ebintu ne bagamba nti baabigula naye ng'ebintu tebaabigula ekyokusatu nti service ezimu n'era tezaatuuka mwasasulira kubanga mukuba obulango mu bukube mu ggwanga erya Uganda ne outside Uganda ekisinga okwewuunyisa obulango babukuba mu ggwanga lya Uganda bokka ebweru tebaakuba kibeera kitegeeza nti ba private contractor bano bandiba yes deal yali worth 1.6 billions niyo oyinza okwesanga nga baafunako ssente ento nga tezibakkirizisa kukuba bulango outside Uganda like weru wa Uganda nga balina bukubira mu ggwanga lya Uganda wokka kinjujukizaamu ka video akamu kyali wange yakola comedy video bamuyita Pacific yakola ka comedy video mu mwaka gwa 2023 video eno yali egenda bweti Kibiru yali atambula nasala minisita w'eby'enguudo alina omuyindi n'omukyayina batambula mu kkubo Kibiru n'asembera awo gy'emboozi egenda maaso yagenda okuwulira ng'omuyindi agamba minisita nti minisita ono mpimidde ennaku 2 era nsobola odukola bwe mumpa akawumbi omukyayina ye kwe kugamba nti minisita nze mumpa miliyoni 5 nsobola odukola kubanga nze mpimidde emyezi 2 miramba minisita n'agamba nkoze ntya Kibiru bwe yawulira ebyo n'asembera n'agamba minisita nti nange ndi inginiya era nze luno oluguudo nsobola odukolera obuwumbi 2 ne miliyoni 5 ebihumbi 2 n'ekitundu minisita n'agamba musajja ekisooka sikumanyi ekyokubiri sente zosaba ennyingi ekyokusatu n'oluguudo tewalupima kati Kibiru kwegamba minisita nti sembera nkuwulire ku bihumbi 2 n'ekitundu akamu kange akamukako miliyoni 5 genda ziwa mu China akola oluguudo minisita n'agamba nti contract njekuwadde kakati video eyo gy'ova okulaba yakolebwa mukwano gwange bayita Pacific abeera Masaka yagikola mwaka gwali gwa 2023 mwezi gwali gwa 3 nakuzo mwezi kirazaali 10 muswana ogenda ku page eno ogisangayo naginoonyeza mpaka bwe nagirabe kubanga nasomye report nge reflecting ira ddala ki yali ayogera kucho kanga yeye ali mukusaaga yagikola 2023 eno deal eruma kiraka 2024 usigere ekintu ekyo mu financial ya 2024 2025 deal weruma ye yakola comedy video ye mu 2023 kiba kitegeeza ati bona bali mweno deal ya billion emu n'obutundutundu 6 kirabika basoka kulaba video ne bagamba okay akasimbi tugenda kawula mu mbeera bweti so byonna byengenda okulaga ogenda kizula nti video ya Pacific mbutuufu reflecting everything so kambala gengi y'abasajja bano gye beegabiramu ssente kakati mu financial year 2024-2025 bawa Uganda Airlines sente zaziwerera ddala biliyoni emu n'obutundutundu kamu ez'eggwanga erya Uganda oba zitadde mu dola gibeera emitwalo 3 egya dola sente ezo baziwa Uganda Airlines nga za bulango kubira Uganda Airlines bulango kugimanyisa bana Uganda kugimanyisa mu nsi yonna nti waliyo kye bayita Uganda Airlines bateekawo biliyoni emu n'obutundutundu kamu emitwalo 3 egya dola ne wajja abakubi b'obulango oba kiwanise ba contractors ba private contractors abasobola okuyambako okukubira Uganda Airlines akalango like abasobola okutambuza akalango kiringa onaabeera ng'oyagala kukola kivulu naye nga weetaaga ba promoter ba Abitex ba baramu kitegera ekintu ekyo so bano ba private contractor omulimu gwabwe kubira zi companies bulango bo ba specializinga bakuyambako kukubira akalango ne bakatambuza ku billboards ku ma TV ku ma radio buli wamu ku social media basasola ba influencers okumanyisa
business yo ukichuka ku airlines kumanyisa Uganda Airlines ensi yo neji manyi wali kibayita Uganda Airlines mu private contractors aba applying okufuna omulimu guno mwalimu gye bali bayita Metropolitan Republic Uganda Limited nga mulimu company endala bagita TBH Holding Limited nera zino company zaatekayo omutima gwa sente Uganda Airlines zeyina okubasasula so that basobola okukubira akalango eri esooka gye bayita Metropolitan Republic yasaba sente zaali ziwerera ddala dola za America emitwalo 27 mu kakaaga mu 231 sente ezo zaali zigwa mu budget ya Uganda Airlines kubanga jukira budget yali ya millions yali ya mitwalo 3 ejja dola kiba kitegeeza nti bana bali basabye emitwalo 27 mu kakaaga mu 231 bali bafitinga mu eri budget then company endala gye bayita TBH Holding yo nejja nesaba emitwalo egiwerera ddala 38 mu 12 mu 13 kiba kitegeeza ki yali yesabye sente nyingi nnyo okuyisa ku budget ya Uganda Airlines eri mu 2024-2025 financial year boze basaba kiba kitegeeza ki straightforward omulimu balina gukwata ne baguwa Metropolitan Republic Uganda Limited ekubira Uganda Airlines akalanga ekisinga okwewunyisa omulimu tebagujiwa bakwata omulimu ne baguwa oli ayasinza okubasaba sente in fact babu dividing between the two companies nenga wandirowooza nti kyandibadde kiri logical okwata omulimu ne baguwa Metropolitan Republic Uganda Limited sebo bana abasajja bakwata omulimu ne bagu dividingira wakati bali ne bafunako ne bali ne bafunako ekisinga okwewunyisa mu kusooka kyali kiraga nti eri company yasaba sente nyingi gye bayita TBH Holding yali egenda kufuna sente za Uganda eziwerera ddala millions 65 kwanga bali badividingire wakati then Metropolitan Republic efune millions za Uganda eziwerera ddala 5 nga ne abo gatta sente ezo obeera ofuna billions eza Uganda eziwerera ddala 1.15 billions za Uganda kitegera ekintu ekyo ekisinga okwewunza at the end of the day bakizako kutunulya invoices oba like total spending kyali kiraga nti Uganda Airlines yali spendinze 1.6 billions kiba kitegeeza nti bana basajja bali baspendinze billions eziwerera ddala 408 nenga tezimanyikiddwako mayitire nga tebasobola kuzinyonyola sente zaalagawa billions 408 that's almost 42% ku sente ze basaba kakati abakyala bano n'abaami babateeka mu kasonda ne babayita kajojijiji w'ebibuuzo nga bababuuza sente zaalagawa kubanga okusinza ku total budget yandibadde billioni emu n'obutundutundu kamu 5 kinasoso bawa kubanga engeri gye badividingamu obulango between the two companies nabala like contract between the two contractors zali zitotolinga 1.15 billion Ugandan shillings wabula total spending eraga nti sente ziwirira ddala billioni emu n'obutundutundu 6 ne bababuuza sente zaalagawa kwekula mne bagamba tujjukidde kale kite bakyogera ekyatujjukidde kyana kakati abasajja abo bajjukira baddamu ne bawa report endala ng'egamba nti Metropolitan bagiwa millions ezaziwerera ddala 128 then TBH Holding ne bagiwa billioni emu n'obutundutundu 2 nga wozigatta ziweza 1.6 billion nejjukira mu kusooka bali batugambye nti TBH Holding bali bagiwadde millions ezaziwerera ddala 5 then Metropolitan nga bagiwadde millions eza Uganda eziwerera ddala 5 kakati saawa zino babachunya bababuuza nti kijja kityo kubanga total spending eri 1.6 billion bagamba bali twabo sente nyingi kibeera kitegeeza ki nti waliwo akabadi tokumanya nti waliwo akabadi waliwo ekintu audit kiyalaze maibulaza ngolabira ddala kuno kwali kumpanya sente za mu musolo obera kimanyi mu Uganda Airlines omo mubeera mu department kusinza ku audit kiyagambye yagambye nti mu Uganda Airlines mulimu departments za graphic designing nga bali too perfect nga basobola okukola ebya graphic designing contractor n'abaako ebirala byakola naye ekisinga okwewuunyisa graphic designing gata ne creative visuals zonna zakolebwa bweru wa Uganda Airlines like bakozesa muntu nga ava bweru kyokka nga ne munda wabaddewo ba professionals abasobola okukola ekintu bwekityo bazikolera bweru ne bazispendingirako sente za Uganda eziwerera ddala 258 kubanga bakizuula nti singa bakolera munda tebagenda kusobola kwawula ne bagamba omanyi ebintu ebyo katubikolere bweru nera audit yayongedde n'alaga nti waliwo ebintu ebyakolebwa order ne bitagulwa ebintu ebyo byakolebwa order ne bitagulibwa wabula nga sente nowhere to be seen sente ezo ezabulankanyizibwa mu eyembeera ziwerera ddala millions za Uganda 10 something like that 10 abasajja bayawula kyolina okumanya wano mu Uganda okulya we must abasajja balina okwawula sente kijjayo amakulu ga video ya Pacific nti bawa ba private contract emirimu ne babagamba omanyi tugenda kola bwetuti na bwetuti ba contractor ne bagamba tetulina buzibu yensonga lwaki neera olaba nti ba contractor n'omulimu tebagukola bulungi lwansonga nti oyinza okwesanga nga sente zibali babawa zaite tesobola kola mulimu to the fullest kwanga ba contractors balina okubira Uganda Airlines obulango ebweru wa Uganda obulango tebwasuka Uganda bwakoma mu ggwanga lya Uganda kiba kitegeeza akasente baba wana katono kubanga ogezaako nowekkaanya financial ya budget y'eggwanga erya Uganda 2024-2025 balina kuspendinga 1.1 billion bafunikira baspendinze 1.6 oyinza okwesanga
nga nezo sente zetusubira okubanga bayawula millions eziwerera ddala 15,000 bali bayawula plus money nga bayawula sente nyingi n'okusinga kwezo okyasaga gwe n'okusaga so esaawa zino corporate affairs and PR manager bamunoonyerezaako olw'okuauthorizinga sente okuwaayo sente nisitakola byezitalina kukola then chief finance officer bamwetaaga n'abala bali mu kubanoonyerezaako sente zaalagawa. Salamu alaikum Hajati Nakalembe omusomi w'edduwa bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali okusabira n'ofuna emikisa ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku dduwa ofuna omukisa eno ennyanja kwesira buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze Hajati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 052537529 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukole ku nnamba yange eno. Kale nkwebaza butereevu nnyo gwakyatambula ne AKTV Media Uganda. Butereevu kyokola kyamaanyi nnyo kyokola kya ttendo nnyo ffe twabagamba wano weetuli okubeeranga nga tubaweereza amawulire ago agayamba munnansi. Tetwagala kukola mawulire olw'okuba twagala tufunemu ssente, olw'okuba twagala tunyumirwe, olw'okuba twagala batumanye, olw'okuba twagala emikutu gitambule. Nedda, tukola amawulire ago ne baba muntu omu nga yalabye oba bantu babiri oba bantu basatu naye nga amawulire ago galina kigagatta ku nsi yaffe. Kyova olaba ekyaffe kiba kyanjawulo twagaana okutambula n'olukale ng'abantu abalala bakola. Kakati nno bwe nkuzaako munda mu kitongole ekya Uganda Human Rights Commission, kino nga kye kitongole ekirera eddembe ly'obuntu. Jjukira gye buvuddeko waliwo ebitongole bingi nnyo munda mu ggwanga erya Uganda naye nga bino birinaani government organizations oba bitongole nga bya bwannakyewa, bino nga byayambanga ku bannansi naddala abo abakozeddwa akajiri, naddala abo abali mu bwetaavu, naddala abo abali ku kisenge. Ebitongole bino okuva mu mawanga ag'enjawulo, mawanga nga Canada, Norway n'amawanga amalala byalinga biyamba abantu bannayuganda ebintu eby'enjawulo omuli emmere, ensimbi enkalu n'obuyambi obulala. Wabula bino byonna byamala dda okubeera nga bigobwa munda mu ggwanga erya Uganda nga General Museveni yalumiriza nti bino byonna ebitongole byali wano nga bikola omulimu gwe gumu nga Uganda Human Rights Commission ate gwekola. Kakati ono yategeeza talaba nsonga lwaki na bino bibeerawo nga weebiri ate nga olwedde waliwo ekiriwo ekya Uganda. Kati ono n'ategeeza ensi nti ekimugobya ebitongole bino kubanga Uganda Human Rights Commission kyekola nebyo kye bikola kati tuba tetubyetaaga n'olw'ensonga eyo bigende ewaabwe tusigaze ekyaffe kye tuba tukolamu kyo kye kiba kibeera nga kiyamba bannansi mu nsonga ezo ziba zeetaagisiza. Jjukira nti ebitongole bino byabanga birabisa nnyo Mwami Museveni buli kasobyo konna kyokka nga Uganda Human Rights Commission mukimanyi mwenna kuli omukyala Mariam Wangadya ono ne bwe twayogera ku basibe baali babuzibwawo ebbanga eddene n'abantu abaawambibwa abatamanyikiddwako mayitire, ono yabyogeranga nga ayogera aziimula buziimuuzi nga Salambwa Lyansenke ng'atunula kyamuli era ng'ono alaga nti ebyo nebyayogerwanga nti mu Uganda mulimu okuwamba abantu, mu Uganda mulimu okutulugunya abantu. Ono yava n'ategeeza ensi nti byali bya bulimba ebiwedde emirimu yeetalabawo yadde evidence eraga nti kutulugunya. Kaakati no gyabukedde olunaku olwaleero ng'embeera emaze okubeera nga emuddugalira. Kati omukyalo ono ampuliriza yamaze dde okubeera nga atwalibwa, mujjukira bwe yatwalibwa mu kakiiko kali akakosase bwe yali agaanye n'atwalibwayo oluvannyuma ku kifuba. Kaakati bwe yavaayo waliwo omukyala omulala gwe yali akola naye oyo gw'olaba ampuliriza mu kitongole kye kimu ekya Uganda Human Rights Commission. Ono alumiriza Mariam Wangadya olunaku lwakeera ng'era olulala olw'emmande nga lw'okuba butonyerera waliwo embeera nakati baagala mukyalo ono mbu kubeera nga bamutta. Ekimussa kyenjagala yeeyogerere gwe naawe okiwulire okakasa ebitongole bya Uganda. Margaret Jang yali omuwandiisi ate ng'akulira ebyensimbi mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu ka Uganda Human Rights Commission. Alumiriza ssentebe w'akakiiko kano Mariam Wangadya okubanga yamuwaliriza ng'okumuwa ensimbi ez'enjawulo mu busiimo era nga bwe yagezaako okugaana ne kimuviirako okugobwa ku mulimu. Ono okwogera bino abadde alabiseeko mu kakiiko akalondoola emirimu mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo akakosase.
Wiki ewedde akakiiko ka Paalamenti akalondoola emirimu gy'ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo kakosase kasisinkana abakulu okuva mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu ka Uganda Human Rights Commission okubabuuza bwe bakozesa ensimbi z'omuwi w'omusolo oluvannyuma lw'ebirumiro ebyalabikira mu alipoota y'omubazi w'ebitabo bya gavumenti eya 2024-2025. Kyokka waliwo obukadde 7 obwaliko ebibuuzo ku butya bwe bwatuuka okugula entebe n'emmeeza mu kakiiko kano mu kifo ky'okukola emirimu emirala nga bwe gwali mu mbalirira y'akakiiko. Kyokka abakulu abalabikako ku olwo baategeeza nti yali akulira ebyensimbi mu kiseera ekyo yayinza okunnyonnyola butya bwe yakozesa ssente zino era okukkakana ng'akakiiko kamutumizza alabikeko gye kali. Margaret Ejang nga mu kiseera kino yagobwa ku mulimu ye yali omuwandiisi w'akakiiko kano era nga yakulira ebyensimbi alabiseeko mu kakiiko. Ono akakiiko kaali kamutumye alabikeko gye kali ku Mmande ya wiiki ejja wabula n'akaddamu ng'akasaba kamukkiriza jjo olwaleero kubanga takyasobola kutuula mu kifo kye kimu n'abakulu okuva mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu baalumiriza okumutiisatiisa. That you kindly allow me to appear before the committee alone and not in company of officials of Uganda Human Rights Commission. This request is based on the fact that I'm still recovering from the immense humiliation, abuse, insults, psychological and emotional torture I was subjected to while I performed the roles of secretary and accounting officer at the commission. That's my letter, and I personally delivered it to the Kosase Secretariat. Bwagasimbaganye n'abakulu abatuula akakiiko kano, Ejang atandikidde okulumiriza ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu Mariam Wangadya nga bwe yamukangakanga okumuwa ssente olutatadde ng'ezaasooka zaali obukadde 280 nga zino zaali z'abakulu okutambula okugenda mu mawanga g'ebweru kyokka nga zaaganyulwa abantu ba lubatu. Was that the rest of the commissioners complained, why are we excluded? Yes. I couldn't answer because the budget as it was prepared, the cost center was the office of the chairperson. So the office of the chairperson. So it was the chairperson to take a decision. To take a decision on who travels. Yes. And when and for what activity. Akakiiko k'eddembe ly'obuntu mwago by'ensimbi ogwogerwako kafuna obuwumbi 10 nga zaaliko okulondoola emisango gy'eddembe ly'obuntu kyokka mbu ensimbi zino zaakomekereza zigenda mu byansako okulinyisa emisala gy'abakulu mu kakiiko wabula ng'Ejang bwe yagezaako okukisimbira ekkuuli byamuzaalira akabasa. Kaseera mwe yawakanira okusasula ssente ze bali bamukako okusasula wabweru w'amateeka ezirimu allowances ezirimu okwenyongereza ku misaala ezirimu ki nti wakati w'oluyogaanyo olwo yagenda okudde wakanga ennyumba ye bagyokyezza nti ne poliisi yalimu okunyonya ennyumba ye yajja kati era n'asaba obukuumi. Kale kakati ekyo kitongole ky'owulidde wano munda mu ggwanga erya Uganda tewaliwo kitongole kyonna ky'osobola kusongamu lugalo, ky'osobola kwenyumirizaamu, ky'osobola kutendera mwana wo oba omukwano ng'omukwano ogwo si Munnayuganda nobaga nti ekitongole kino mu Uganda twakifuna twamala oba oli awo kituyambye nnyo okukira bwe twali tusuubira. Kaakati nno wano mu ggwanga erya Uganda tekiriiwo. Buli kitongole ekiriwo nga kiri wansi wa gavumenti byonna bikaabya maziga era byennyamiza. Nkugambye nti ow'emmeeme entono asobola n'okubeera nga atanaka bw'awulira ebyo ebikolebwayo n'ebyo oba oli awo ebirabwako n'ebyo obuwulirwa ebiva mu bitongole bino byonna ebya gavumenti y'eggwanga erya Uganda. Kaakati nno nga tuli bwe tuti era nga tugenda maaso nga bwe nakutegeezeza omusajja ono amanyikiddwa nga Olala Otuno. Kaakati ono omusajja yagezaako n'okwesimba okuba pulezidenti bw'eggwanga obwa Uganda gye buvuddeko wabula onnata succeedinga. Kaakati nno wenjogerera nga kyamaze dde okubeera nga kikakasibwa ono General Kaguta Museveni bahabulwa yamuli emabega era kigambibwa nti ono yamaze dde okubeera nga amuli komendinga agende yeesimbe okuba Secretary General obwa UN wabula saagala weerabire okubeera ssaabawandiisi w'ekibiina kino oba ekitongole kino ekya UN kitegeeza nti gwali ku ntikko. Kati wuliriza bino nga bitambula bwe biti omusajja ono Olala Otuno bw'abanga amaze kale katugaze n'afuuka Secretary General nga yakulira UN mpuliriza bulungi ng'eyamuli komendinga eyamusekendinga ogenda okufuna ogufo kuno yali mwami Museveni. Njagala ombulire ono bunaakya butya olunaku lumu n'akola alipoota nga nkambwe ng'erumiriza ku ebyo ebikolobero ebigenda mu maaso munda mu ggwanga erya Uganda. Katugeze
nga bwe mwalaba ekyali mu Bululu abantu abamu baakubwa amasasi ne battibwa, abantu abamu baawambibwa ne basibibwa, abantu abamu oba oliawo nakati bammibwa beyiro mpaka nakati, kyokka ng'ate abamu baweebwa beyiro ne baddamu ne bawambibwa. Kaakati ono bw'anaaba nga ye Secretary General nga yakulira ekibiina kino oba ekitongole kino ekya UN, nga ye Ssaabawandiisi, nga bw'olaba Mr. Guterres ono amazeko ekisanja kye, alipoota ze tuzze nga tulaba empya n'enkadde eziwandika kulinnyira eddembe ly'obuntu munda mu ggwanga erya Uganda, osuubiro n'azifuna otya ng'alina okubeera nga ateekamu amaanyi, ng'alemerako nnyo, ng'assaamu embavu, yalondebwa, yasekendingibwa, yasapootingibwa, ate oyo gwe balumiriza okubeera nga yakulira ebyo bigenda maaso munda mu ggwanga erya Uganda. Egesa kyeyagamba naffe kye twabagamba, ne Lumbi kyeyagamba nti wabeerawo diversion nga gavumenti erina kyeyagala. Kati kankugeyo ekyokulabirako. Museveni waliwo omusajja bamuyita gundi Kofi Annan yali munaggana. Olala Otunu yabeera mu UN okuva mu 80s. Ne batuuka ne bagamba twagalayo omuntu okuva mu Africa okulemberayo UN Assembly, General Secretary. Nga mu butuufu omuntu asinga credential yali Olala Otunu. Nga bonna aba UN bonna nga gwe basinga okumanya, yatuuka ku ddaala nti yakulemberako nga Secretary wa UN Department y'abaana simanyi bikoze bitya. Olala Otunu najje wa Museveni nga Museveni alina omuwa ebbaluwa. Akalwa Olala Otunu yali akalya, Museveni amuwa ebbaluwa. Ne bamukubanga eba state yekusimba ensi yo yereeta ebbaluwa newandiika nti omuntu waffe wuuno gwe tusimbyewo, by that time nga teri amanyi Kofi Annan. Naye nga bagambye nti guguno omulundi twetaaga omuntu ava mu Africa. Nga olaba World Cup bagamba twetaaga World Cup kuguno omulundi, Blatter kye yatukola, Sepp Blatter yagamba kuguno omulundi egenda mu Africa. South Africa. Ate Abamoroko baali balemeddeko. Naye nga ffenna campaign baagala egende South Africa because of Mandela. Kati bagamba twagala omuntu ava ku lukalu lw'abaddugavu yababeera General Secretary wa UN. Ng'Olala Otunu yasinga credential by that time. Najje wa Museveni n'amwegayira omuwa ebbaluwa. Kakala mumpuliriza bulungi, nkulaga diversion Lumbi ezaayogerako, nkulaga abasajja abo nti si bannayuganda, kulaga engeri gye bakola ebintu efavarenga bo. Museveni yamumme ebbaluwa. Bw'amala omumme ebbaluwa, abazungu ne bagamba akatunoonyeyo omulala, kwe kugwa ku Kofi Annan eyali teyenkana even a court of Olala Otunu by that time. Kofi Annan n'atufuga ebisanja ebyo bibiri. Museveni wanyi kyakoze, alabye Olala Otunu yaggwamu ddeesa, takyalina na supu, enkanyanyaze zimukulembedde, ajula kugwa agenda myaka 8. Museveni n'akola ati, mbadde sikasuubira kaweteramu. Museveni n'akola ati nga okwesimba buli muntu yenna yeesimbye ku bwa UN General Secretary nga n'okwewandiisa kwaggwa, naye balekayo ruumu ku nsi ezo ezizza oluvannyuma, naye nga campaign ezisooka nga ziwedde. Museveni n'agamba Olala Otunu jangu n'awandika ebbaluwa, dduka gitwale mu UN, naawe tukusimbyewo. Musajja watu n'adduka n'agitwala. Campaign yasanze yakubiri, yagenze okujja eyasembye. Batandise okukuba babala bakiyita nerabidde erinnya lye bakiyita musooka ne mujja ne mwogera. Of course muba ku Zoom biki bikoze bitya, kati zino ensi ezitula mu Security Council ne zironda n'abalala. Ye yafunye okulonda okwasoose, ye yafunye obulwa bwasembye. Omusajja nga waateekawo CV ye ne bali abamwesimbyeko yasingawo, Costa Rica yasinze nga naye Olala Otunu yamusinga credential. Omanyi Museveni kyaba akoze kaadi eyo, abazungu nga bamuli bubi, UN Human Rights gundi commission emuli bubi, Abamerika waliyo baseneta abamuli abo bubi nabiki, ayagala kukolawo amawulire awo. Bannange tuli bulungi baleese Olala Otunu bamuweteremu munkanyanyaza amuweteddemu. Tayagala Olala Otunu kulya kubanga abamanyi tajja kulya, era Museveni ng'oyagala afune stroke Olala Otunu alye. Olala Otunu amala alye. Mama kajjukira ate gavumenti yewammwe erina okuwa ssente otambule mu mawanga campaigninga. Wallahi Olala Otunu tantambulako wadde ggwanga n'eri. Nalabye bamuwadde Lugunda. Kolere ki? Singa bamuwadde Adoneya ayeebale.
anti uliriza wabalabye mu nsi ki bali mu kutambula buli nsi basinkana president ba mawanga naddala zino ensenzi waliwo obuzibu America olwa Ebola no gwe yajjawo muganda wange olaba nti batandise okugamba bakuba kadi babijja batuwe myezi biweddeyo ensi ziri tebitugasa nti nkugambye babijjewo ebyebola ziri ensi ogenda n'osinkana omukulembeze naddala singa kati bali Russia tebana musajja abantu wawangula bitugasa nnyo naye ffe bitugasa naye Museveni alaba olwala otuno asobola okutuula mu UN nga General Secretary n'awandiika ekiwandiiko Uganda tugitaddeko gundi no fly zone na influence nga bali abasajja si yateekako naye he can influence naye bamutaddewo for what omusajja anoonya PR okabulidde ke nkugamba Museveni buli olabanga gavumenti eyo ng'erina kyekola wabeerawo kyeyagala okukola ki okugjayo okabulidde ke nkugambye kati bino byonna ebivulu baagala amawulire coverage biki balina kye baba let me tell you bana abasajja basettinga agenda neva nekwata ku mitimbagano negenda ne mawulire bw'olaba kanale mugume ng'akuba ekintu olalo tuno dambasada de wate mababa bika bagala kwata bali abacholi n'abalango bonna babeerawo ku malwa Museveni bananga atuyambye Museveni naye nga basigala mu malwa na kawunga kalo tebajja kuva mu busiisira nga yakimanyi ngabona banayisiba wadde ebya regibyo byali bingi naddala ate okusinga nga biva mu opposition benyini nga be babyogera era nga basinga okubikumamu omuliro n'okubyongeramu gundi naye we tutuukidde olunaku olwaleero bangi beemuludde bafulumya eggwanga bemulula mpolampola n'abakyali mu ggwanga batandise okukola statements eziraga nti bakkanye ne Mwami Kyagulanyi okola ki okubomba kubanga bwe tutuukidde olwaleero Mwami Kigundo oli w'amawulire ndi w'amawulire esebo abaakabomba okuva mu ggwanga obamanyi bayitirivu abali ku opposition n'abalala betuulira abanaatera okubomba bali mu nteekateeka y'okubomba nabo tubawulira esebo ndowooza Mwami Kigundo n'atuuliza tukkiriziganye n'omugezi yagamba nti time is the best judge esebo time ye mulamuzi asinga obudde ebintu byonna ebibeera mu bulamu bwaffe singa tubiwanga obudde tuyinza okusolvinga ebizibu bingi esebo nti olwakadde akayise abaali bavumirira Mwami Kyagulanyi okubomba okufuluma eggwanga Uganda mu kaseera kano bali mu kukkaanya naye ekyo kyongera okuvuunula nti tukkiriziganye ne bannayuganda batugoberera olwaleero Mwami Kyagulanyi tuyinza okukkaanya nti yasinga okukalekulatinga ebyobufuzi by'eggwanga lino mu ludda olwabula gavumenti okubibala obulungi because bano bye bali mu kulaba olwaleero ye yabirabadda kitegeeza yabasooka okukalekulatinga yasooka okukuba tooki n'alaba wa eggwanga we liraga nti olwaleero Mwami Kigundo eriyo munnayuganda ali ku ludda olwabula gavumenti nga yandyagadde n'okubomba okuva mu ggwanga Uganda naye nga takyasobola ng'amaaso gamuliko gati kozi Robert Kyagulanyi sentamu okugenda era alina omusango I think ekyokubeera n'omusango bo butabeera na musango eyinza obutabeera nsonga nnene because tulina abantu olwaleero bali mu makomera esebo ng'emisango nze naawe tukimanyi nti diyale girimu engeri majenjeeke giri awo egityo nti omuntu waba akwetaaze ne bwoba tolina musango akuteeka munda n'akugyetekako emisango n'atuukiriza kyayagala omusajja bw'obeera mu environment efaanana bwe Mwami Kigundo tolindanga mpulira kitegeeza Mwami Kyagulanyi yakuba tooki mu maaso n'amanya embeera beesige gy'alimu n'abalala gye bagenda okubeeramu ba Elias Lukwago bamuwanga Kivumbi olwali basemujunganda batuusa okuwanganga okugenda ebweru ng'embeera bamaze okukkaanya ne Mwami Kyagulanyi nti bye yalengera before nga tebanalengera yali mutuufu okubomba kati ffe bafuutu soja ne because the issue bw'otunuulira mawanga nga Uganda ekituufu kiri nti ekisinga obukulu si whether olina omusango batolina ekisinga obukulu
kwe kubanga oli mu position oba oli mu mbeera nga government ogirabikira ng'ekizibu oba ng'ogirabikira nga threat. Kitegeeza nti erina capacity because ebitongole bigenda okunoonyerezaako, ebigenda okukugulako omusango, ebigenda okuwozesa, ebigenda okuwaako obujulizi n'ebirala bitongole bya government eri mu buyinza. Mbadde ndalina Emmanuel Dombo ng'agamba akulira ebyamawulire mu NRA. Ng'agamba nti Jolo Ssenyonyi ye nga tannadduka nti agezemuko ne ku mubiri. Then so what? Simanyi ndowooza oba Uganda yeeyongera buwoomi. Simanyi ate n'ennaku zino asirise nnyo. Dombo ndowooza okwo kubeera kinagukira ku bantu. Kati ffe bafuti soja bwana Ronald abayina law ya front line tugenda kukola tutya? Ani agenda okomandinga? Essawa yonna omusajja tumuggyako kati ffe otumazeemu amaanyi sebo. Nga gundi yogera kiki? Sebo yogera sebo. Fe bafuti soja sebo aba front line kati oli bweru pwe ogera tukola otya sebo.